Alright, nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG nga bulijjo tuba tusogezaako okulaba nti tutuusaako updates zonna zonna. Ajo sinziridde yonna yonna okulaba nti olutufuna omulimu gw'okola gw'amaanyi era nja kukubiriza genda maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga ku video tubeere nga tufuna endowooza yo ku nsonga ez'enjawulo. Ensonga za Honorable Mathias Mpuuga mujjukira bulungi nnyo nti nno lwali lunaku lwa bbalaza ennaku z'omwezi nga 12 omwezi guno gwennyininyini High Court we yasobola okuyisa ensala yaayo ku nsonga eya biliyoni biliyoni emu mwe miliyoni olusanvu akasiima Honorable Mathias Mpuuga awamu ne bakomishona ba NRM okuli Solomon Sirwanyi Aprosa Akampulira awamu ne Esther Fuechan kebagenda maaso okuba nti nno beeteeseza mwaka gwa 2022. Ensonga eno yamanyikibwako mu Bannayuganda gwali mwezi nga gwakusatu era nga kati kyakamala emyezi egiwerako ddala mukaaga nga Bannayuganda bagikubaganyako ebirowoozo. Wabula oluvannyuma lw'okuba nti nno ebbanga lyonna yonna tubadde tulowooza nti oboolyawo tutuuse ekiseera kati ekireka ensonga eno emabega ate tulaba nti nno buli kaseera wabaayo bw'omuntu avaayo okubaako ne kyayogeraho kakana ng'ate olupapula olupya lubikuddwa ku nsonga eya Honorable Mathias Mpuuga. Olunaku olw'ejjo ku akawunti ekkirizibwa okuba nti nno ya General David Sejjusa yavuddeyo ne yeewuunya nti mu kiseera Honorable Mathias Mpuuga awamu ne banne omusango gwabwe gwasalira kkooti yali mu luwummula era agamba nti mu kiseera ekyo naye yagezaako okulaba nti ayinako empapula oba obubaka bwafuna okuva mu High Court wabula ne bamutegeeza nti abeere ng'addayo wiiki nga emaze okuyitawo wabula ate ekyamwewuunyisa olw'eggulo lw'olunaku oluddako ate n'ategeerako nti Honorable Mathias Mpuuga omusango gwe gwali gusaliddwa. Jjukira nti n'abantu bangi nnyo abadde bagenze mu maaso n'okuba nti nno bakuba ebituli mu kusalawo kuno ng'abamu ku bo kuliko ababaka ba Paalamenti Honorable Allioni York Audria kuliko Joel Ssenyonyi kuliko Honorable Patrick Nsamba nga bagamba nti ekisooka Mathias Mpuuga yeetwala mu kkooti lwa nsonga nti omwami amanyikiddwako nga Bwete Daniel ate munywanyi wa Honorable Mathias Mpuuga era kuligi we oba mukozi munno ate yagenda mu maaso n'okuba nti nno ateekayo omusango ogwo. Ekimu ku ebyo ebizenga byewuunyisa Bannayuganda ku musango guno ky'ekyokuba nti nno omusango gwasalibwa mukasirise nga teriiyo nga ne gwewaawaabira kennyini tagenze kwewozaako ate n'oluuyi olulala nga terugenze maaso nakuba nti nno lulireeta obujulizi obulumiriza ono yagambibwa okuba nti nno mulyake ensonga eyasobodde okuba nti nno etabula Bannayuganda. Ensonga ezo zonna zonna tugenda kuba twongera okuzikuba mu ttooki wabula nga tulina okuba nti nno tugendayo njagala nsooke nkujjukize Haji Abdu omusomi w'edduwa akutegeeza nti nno agoye nawe naali eyo ng'olina ebizibu kozesa omukisa guno eno abeere nga akwasaganya bulungi nnyo abeere nga akolako bulungi nnyo naye oba nga tuli wano eno mu ggwanga erya Uganda ng'oli mawanga ag'ewabweru osobola era okumukubirako oba sinakindi okumuweereza obaka ku WhatsApp nabeera nga akolako bulungi nnyo. Namba ye eri 0752447156. Kati sooke tufuna akalango kano katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo ku nsonga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa okuvedda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752447156 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wali ku Point Media UG era mu kiseera kyekimu njaga okujjukiza aba BF Sumo babayita aba Bright Future International Hospital kuva mu USA bakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola mu byobutonde era balikolera mu ggwanga erya USA nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo ate naawo ne balyoka balireeta wano mu ggwanga erya Uganda okuba nti nno bakolako mu ngeri esinga okuba ey'omulembe. Bakutegeeza nti gwe nawe nayina ebizibu eby'enjawulo k'obeere mwana muto k'obeere muvubuka oba muzeeyi bagenda kuba bakwasaganya bulungi nnyo abakyala
awamu na abami zonazone nsongezo bagenda kuba bazikolako bakutegeeza nti gwe nawe naina oba alumizibwa omugongo ngamanyi gekisajja gabula mu basajja agwe nawe na aina obulumi ngoli mukufuyisa gwafuyisa buli kaseera gwafuna omusaayi oba alina omusaayi ngoli mukufuyisa ensongezo bakutegeeza nti bajja kuba bazikwasaganya bakola a full genome body check up okwekebejja ki ekigenda maaso mu mubiri gwo era ki ekiri mukusumbuwa ate nolo ne balyoka abagenda maaso n'okujjanjaba nga nawe kenyini otegedde ki ekigenda maaso mu bulamu bwo mu kiseera kyekimu bakola ku nsonga ez'enjawulo nga pressure ulcers diabetes ensonga ez'omu kisenge mu basajja n'abaami amagumba obwongo awamu n'omutima abeba BF Suma gwe nawe naayagala okumanya okuba nti n'omanya ebisingako kwawo osobola okuba nti n'obakubirako ennamba zino wamanga oba sinakindi n'obanga oweerezaako obaka ku WhatsApp eya Airtel eri 0700 34 31 54 ate ya MTN eri 0789 90 44 44 basangibwawo ku Kampala Road Greenland Towers opposite Bank of Uganda wabula nkutegeeza nti kikulu nnyo okusooka okuba nti nno okola appointment n'omusawo ate nno n'oluvannyuma n'olyokogenda okuba nti nno obasisinkana kakati ensonga za General David Sejjusa zaatandikidde wa ku nsonga eno eya Honorable Mathias Mpuuga okutuuka ekiseera okuba nti nno omu ku bantu be tumanyi mu ggwanga nti obaoliawo musirifu era abadde talinaako kyayogera oba nakuvaayo kuwa ndowooza ye ku bintu ebisinga newankubadde nga bikwata mu magye obaoliawo mu magye mwe yali akyatandise bwe kiti General David Sejjusa yabadde akomentinga ku ka video Jim Spike yagenze maaso okuteeka era nga ka video kaneeno aka Honorable Audria York yagenda maaso n'okuba nti nayogera wiiki ewedde ng'ategeeza nti abasiru bano oba ababuyabuya bano ebyo nno nkozesa bigambo bya Honorable Audria York Alioni ng'ategeeza nti bakomishona beetwala mu kkooti ate omusango ne gusalibwa awataliiwo eyamanya kyokka ate bo bennyini ne bagenda maaso n'okuba nti nno baguwangula awamu n'ebintu ebirala mu kavidiyo ako ke mulaba ku screen okusinziira ku post eyakoleddwa Dr. Jim Spire kino nno kyagenze maaso okuwaliriza David Sejjusa okuva ku account ekkirizibwa okuba nti nno ye n'ateekayo ebigambo bino wamanga interesting times nti ebiseera bino binyuma let's not even talk about merits now nti tetujja na kwogera kwani asobola kukola ki era ani alina obuyinza ku kisaawa zino but timing naye akaseera mwe kyakoleddwa courts were still in court vacation when that judgment was given okusinziira ku General David Sejjusa agamba nti kooti zaali zikyali mu luwummula okusalawo okwo wekwaweebwa yet during court vacation only cases of criminal nature may be heard not civil era nga agamba nti kooti we zibanga ziri mu vacation nga ziri mu luwummula emisango gyokka gyokka egiwulirizibwa gyegyo ejja criminal emisango eminene egy'obutemu egy'obutujju awamu n'egiri mu kikulu ekyo so si ginene ejja civil so how was this done yeebuuza nti n'olw'ensonga eyo kino kyakoleddwa kitya they obtained a certificate of urgency nti baafuna certificate ebalaga nti ensonga yaabwe eri mu bwangu okusinziira ku kooti oba amateeka ga kooti certificate of urgency kitegeeza ki gwali ku point media UG kino kitegeeza nti kino kyekiwandiiko ekiweebwa kooti nga kiraga nti omusango oguleeteddwa gw'amaanyi nnyo gw'amakulu nnyo era gulina okukolebwako mu bunnambiro kakati General David Sejjusa ali mu kwebuuza nti ensonga za Honorable Mathias Mpuuga zaaweebwa certificate of urgency okuba nti nno zikolebwako mu bunnambiro nga tewaliwo kirala kyonna kyonna kyali kikolebwa mu kaseera ako kubanga ensonga eza civil tezikolebwako nga kooti ziri mu luwummula teyakomyawo omukulu ono era yagenze maaso n'ategeeza bw'ati ng'agamba ekisooka Jim Spire just curious nti ekisookera ddala ndi mu kwewuunya bwewuunya era njagala kumanya how did Mpuuga and group obtain that judgment during court vacation wanted some documents myself from high court but was told to come following week because courts were still on vacation and mine was a civil issue
Yet that very evening, I saw on the news Mpuga's judgment. Sejusa, ku account yeno eri ku Twitter, agamba nti ayagala kumanya bumanya era ng'abuuza Dr. Jim Speier nti Honorable Mathias Mpuuga awamu n'ekibinja kye bo baafuna batya okusalawo okuva mu kkooti kyokka nga kkooti yali mu luwummula. Era ategeeza nti ne ye kennyini nga gyeno David Sejusa retired jukira agamba nti yalina ebiwandiiko bya yali ayagala okujja mu High Court mu kkooti enkulu wabula n'agambibwa nti akomewo wiiki eddako kubanga kkooti zikyali mu luwummula era agamba nti n'omusango gwe nagwo gwali civil ng'omusango gwa Honorable Mathias Mpuuga kyokka ate olw'eggulo olwo lwennyini nga ye amaze okugambibwa nti nno abeere ng'addayo kkooti zikyali mu luwummula ate n'alaba ku mawulire ng'omusango gwa Mathias Mpuuga ne banne gwo gukoleddwako era n'ensalawo emaze okuba nti nno eyisibwa. Ekyokubiri, Jeno Sejusa agamba nti so tried to revise my law and found it covered under Rule 4 of the Judicature Court Vacation Rules. During court vacation, only criminal cases may be handled, and if a civil case like Mpuuga's is to be decided, must obtain certificate of urgency to be an exception. So agamba nti ensonga eyokubiri oluvannyuma lw'okukiraba bwe kityo nti ye yagobeddwa oba yayongezeddwayo ne bamutegeeza nti engeri gye kiri nti kkooti eri mu luwummula ate n'amala munalaba nti mu kiro kye kimu oba mu lweggulo olwo lwe rumu ate ensonga za Mathias Mpuuga zaakoleddwako awo nno n'asalawo abeere nga atunulamuko era addamu okusoma ku mateeka ge kiki ekituufu ekiri mu kugenda maaso era n'akitegeeza oba n'akitegeera nga kyakwatibwako wansi wa Rule 4 eya kkooti oba ey'ebyamateeka nti kkooti weebanga eri mu luwummula emisango gyokka gyokka egikolebwako gyeja criminal emisango eminene nga bwe nkunnyonnyodde emisango egy'okulyamu olukwe emisango egy'okutta egy'obutemu emisango bwe gityo nga gavumenti yegenda maaso n'okuwawaabira omuntu wa bulijjo criminal cases kyokka ate n'omusango gwe gwali civil ng'omusango gwa Honorable Mathias Mpuuga naye ate yeewuunya nti Mathias Mpuuga ne banne bo bwe babanga omusango gwabwe oguli civil nga ye ng'ate ogugwe gwayongezebwayo bo baafuna certificate of urgency empapula eziraga nti nno omusango guno eno gwetaaga okukolebwako mu bunnambiro era gwo gwa njawulo ku misango emirala n'abuuza n'olwekyo kiki ekiddako. Oyo y'omukulu Jeno David Sejusa ku akawunti ekkirizibwa okuba nti nno ye we yagenze maaso n'okuba nti nno ategeeza ensonga ezo era nga naye akuba ebituli mu kusalawo kwa kkooti okwali kugenze maaso. Jjukira nti nno nkutegeezezzaako mu ntandikwa nti abantu abawererako ddala ababadde bagenze dda maaso okuba nti nno beemulugunya era nga bategeeza nti okusinziira ku butya ensonga zino eno gye zaasaliddwawo ddala mu butuufu kikyamu era okutuusa ne Honebalioni Ayoko Odria nga bwe nkutegeezezza mu kavidiyo Dr. Jim Speier ke yagenze maaso n'okuba nti nnaateekayo kyali kiraga nti nabo beewuunya era kye kimu ne Honorable Theodore Sechikubo eyatwalayo omusango mu kkooti nga yeewuunya nti ddala mu butuufu kiki ekigenda maaso okusinziira nti omusango guno ekisookera ddala akaseera mwegamba akaseera mwe baafulumiza empulira y'omusango era mu kaseera bwe baasalirawo okuba nti nno bavaayo okukalarifayinga ku ki ekigenda maaso. Odria yagamba atya ku nsonga za Mathias Mpuuga? Odria yagamba nti ababuyabuya bano beetwala mu kkooti era ng'okusinziira ku yagamba nti ekyo kyongera okulaga nti waliwo abantu abali mu kuwamba paalamenti kubanga ekisookera ddala okusalawo kwa kkooti tewali n'omulundi n'ogumu we gukwataganira na biki paalamenti by'egenda kuba nti nno ekola.
ya honorable Theodore Sechikubo yavaye nategeeza nti ne wankubadde ensonga eno ya Kasimo Service Award yo yasaliddwako wabula petition yabwe oba censure motion yabwe ngazi okusukka ku Service Award era okusinziira kuye kyagamba agamba nti speaker wa parliament bineno yabikoze awamu ne banne nga bagezaako bugeza kulemesa ne wankubadde ate ye kenyini nga speaker Anita Among yavaayo n'ategeeza mu process y'okunganya emikono gino nti ajja kuba yagezaako yadde n'omulundi n'ogumu kulemesa nsonga eno genda maaso kasita emikono giwera Sechikubo yategeezezza nti mulimu ensonga endala nnyingi nnyo ze balina okuba nti no batunulako mu censure motion ng'oggyeko ekyo ekyasaliddwawo akooti ku Kasimo kubanga ebintu bingi nnyo ebigenda obukyamu mu kakiiko kano aka parliamentary commission David said, Theodore Sechikubo agamba nti ensonga nga emirimu egiweebwa abantu abatamanyikiddwa oba batuukiridde oba nedda engeri gye babawaamu emirimu ebyo byonna byonna byetaaga okuba nti nno abikolebwako mu kakiiko kaneeno aka parliamentary commission ye leader of opposition gye buvuddeko ayagenda maaso n'okuba nti nno naye akuba ebituli mu nsalawo eno era ng'agamba nti Honorable Mathias Mpuuga ne banne bwe babalowooza nti okusalawo kwa kkooti kwabajjeredde awo nno kiba kyongera okulaga nti oboolyawo nebabuye bye bakola tebabimanyi newankubadde ebbanga lyonna lyonna lye babadde bagamba nti ate banene abaateekayo censure motion abye bakola tebabimanyi okusinziira ku Joel Ssenyonyi era okusinziira ku mukuvunula kwe yagenda maaso n'ategeeza nti kkooti kye yagenda maaso okusalawo ng'egamba nti nno ssente ekisookera ddala tezirina buzibu era Mathias Mpuuga ne banne tebalina buzibu bonna bonna okusinziira ku mateeka wabula ate n'egenda maaso okukola ebintu bino wammanga njaga kujjukiza nti mu kusalawo kwa kkooti okw'omulamuzi asingiza yagenda maaso n'ategeeza nti newankubadde ssente ezo Akasimo tezirina musango wabula plaque to parliament omuntu yagenda maaso okulaba nti process eyo eyitamu bulungi era abakulu abo ne bafuna ssente oluvannyuma lw'okuba nti nno baazeeteeseza ate ye ayina omusango era yandibadde akangavulwa ekintu ekyabuzaabuza okusinziira nti nno okusinziira ku Joel Ssenyonyi clerk to parliament wabeera mu meeting ng'eya parliamentary commission ye abeera bubeezi abeerawo bubeezi kuba nti n'awandiika awamu n'okuyisa ebiragiro bakama bye bye baba bagenze maaso n'okuba nti nno bateesa awamu abeere nga abiteeka mu nkola n'olw'ensonga eyo kya buswavu nnyo okuba nti nate kkooti eyagala okubonereza clerk to parliament ali mu kukola obukozi ebiragiro nga bakama be baba mugambye kyokka ate bali eri bo abaatwala ensimbi ne babeera nga tebakwatiddwako era mu kiseera kye kimu mu kusalawo okwa kkooti okwo yategeeza nti ssente ezeweebwa oba abakulu banene abali mu office abagenda maaso n'okwegabanya ssente ekintu kye bakola kikyamu era n'asaba Attorney General Honorable Kiryowa Kiwanuka abeere nga ateekawo committee oba ateekawo etteeka erijja okuyambako mu kukomya abakulu banene abali mu bifo ebinene ate nga olwedde bafuna ssente nnyingi okubeera nti ensonga ng'eno eya Kasimo etawulirwangako era eriko ebibuuzo bingi nnyo eddamu kubeerawo njaga kujjukiza mu kakiiko ka parliamentary commission ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa May mwaka 2022 okusinziira ku ebyo bye twafuna okusinziira ku ebyo twategeerako ng'agataato haire amukyayitibwa parliament exhibition agenda maaso n'okuba nti nno alabisa biki ebikyamu ebigenda maaso mu parliament minutes ezo ebiwandiiko ebyo ebyava mu meeting byalaga nti Honorable Mathias Mpuuga awamu ne banne bo bennyini beeteeseza Akasimo ke bagenda okufuna wabula ekimu ku ebyo ekisinze okuleeta bannayuganda okubuusabuusa enkola ya Honorable Mathias Mpuuga naddala abo abatakkiriziganya na ki kye yakola ate bategeeza nti okusinziira nti ssente ezo zaaweebwa ye ng'omuntu wabula Society Office of the Leader of Opposition okusinziira ku nga ye bw'atera okukiyisa okubanga Honorable Mathias Mpuuga w'omuwulira ng'ayogera ategeeza nti we kibanga former vice president former prime minister awamu ne ba former speaker ne deputy speaker bwe babanga bo basaanidde okufuna Akasimo lwaki ate ye leader of opposition abatafuna Akasimo wabula enjawulo eriwo nti ssente ziri eri obusiimo obuweebwa abantu bali abavudde mu office nga bwe tuzimenye ziba ziweebwa office ekitegeeza nti nno n'abo abaalimu emyaka emeka emabega
bagenda maso n'okufuna ku sente ezo. Wabula ate ku ye Honorable Mathias Mpuuga sente zamuweebwa ye ng'omuntu. Ekitegeeza ba Honorable Winnie Kiiza baba wafula ogutu banandala mafaabi abaliko ba leader of opposition bo tebaafunako ku sente ezo era tebagenda zifuna. Ate none yamudidde mu bigere Honorable Joel Ssenyonyi naye sente ezo talina kuzifuna okujjako nga naye yeeteesereza ezize. Ekintu ekireetedde bannayuganda naddala abatakkiriziganya n'ekyo kye yakola kuba nti nno beebuuza kiki ekiri mu kugenda mu maaso. Kakati nno okusalawo kwa kkooti newankubadde yategeeza nti nno ekisookera ddala Paalamenti yakkiriza ssente ezo era ne ziyitira mu mitendera egyetaagisa, kireeterawo bannayuganda okwongera okwebuuza nti ensonga ddala mu butuufu yali ya buntu bulamu oba yali ya mateeka. Era abo abakirabira mu ngeri ey'obuntu bulamu bongera okukomerera Honorable Mathias Mpuuga mu kwongera okutegeeza nti yali ya mu bannayuganda olukwe naddala abo abagenda maaso n'okuba nti nno bamukkiririzaamu ebbanga lyasobodde okuba nti n'amala ku ludda oluvuganya gavumenti. Ensonga bwe zityo bwe zisobodde okuba nti nno zitambula, ensonga bwe zityo ezalabise okuba nti nno zitambula nga ye General David Sejjusa ayongera okuba ebituli mu kusalawo kwa kkooti era ne mu kaseera bwe kasobola okuba nti nno akabeerera. Mujjukira nti nno ye Honorable Patrick Nsamba yavaayo n'akuba ebituli mu muntu eyatwalayo omusango era twalabyeko n'omukulu ne ssenkulu w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu gye buvuddeko yali mu ggwanga erya Canada era ne weyabadde ku mukutu ogwa NTV ku interview ng'agenda maaso okutegeeza nti Mathias Mpuuga ne banne beetwala mu kkooti. Wabula ye General David Sejjusa ate ye yawukanyeeko nabo, teyeemulugunyiza ku kusalawo kwa kkooti, teyeemulugunyiza ku ani yatwalayo musango, wabula yeemulugunya ku budde okusalawo kwa kkooti we kwayisibwa era omusango guno we gugambibwa okuba nti nno gwakolebwako kubanga naye eyali yeetaaga ebiwandiiko ku musango ogwa civil case nga ogwa Mathias Mpuuga ate ye yasindikibwa akomewo wiiki ng'emaze okuyitako, kyokka ate mu lweggulo lwe lumu yewe baamugendera maaso okumugoba ate ensonga za Mathias Mpuuga ne zibeera nga zikolebwako. Olunaku olw'ejjo twasobodde okuba nti nno tusomeemu ku atike eyabadde mu Daily Monitor nga waliwo omukulu agenda maaso okwebuuza nti Mathias Mpuuga naye yeegasse kwabo okubutya ababbi abali mu gavumenti ya Mwami Museveni gye bazzenga babbira gye bazzenga babba asente za bannayuganda nga bayitira mu mateeka oba agenda kuba yawukanako ku ekyo abeere ng'ate akola ekisinga ku wabula okusinza ku ebyo bye tulabye. Honorable Mathias Mpuuga naye yeesigamye ku mateeka era yeesigamye ku kkooti era ategeeza nti abo bonna bonna adde bagezaako okwonoona erinnya lye tebamanyi butya mateeka we gakola era bandibadde bagenda maaso n'okumwetondera, ekintu kye tutanalaba okuba nti nno kikolebwa. Yakusaba mbeere nga nkoma wano wabula nga bulijjo nkukubiriza genda mu comment section obeere ng'oteekayo endowooza yo mu comment section era tubuulire kikyolowooza ku mpereza yaffe ku mukutu gwa Point Media UG. Wabula okusingira ddala teweerabira ku subscribinga, tekako notification bell egenda okutegeeza ddi lwe tutaddeyo akatambi, ki kye tutaddeyo, ani ayogedde, kiki kyayogedde, okufuba okulaba nti tutambulira ku mulamwa gwe gumu nga bulijjo. Ate era mu kiseera kye kimu nja kukubiriza obeere nga olikinga video ate era obeere ng'ogisharinga era sijja kwerabira kujjukiza Haji Abdu omusomi w'edduwa omukulu ono akutegeeza nti tosirikira kizibu kyonna kyonna, akwesa omukisa guno obeere ng'omutuukirira niwo banga toli waneno mu ggwanga erya Uganda ajja kuba akwasaganya bulungi nnyo. Era osobola omukubirako ku namba zino wamanga oba sinakindi n'omuwererako obaka ku WhatsApp ku namba eri 0752447156 ye Haji Abdu omusomi w'edduwa. Mu kiseera kye kimu nga tumaliriza nnyongera okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital okuva mu USA abakutegeeza nti bagenda kuba bakwasaganya mu nsonga ez'enjawulo, k'obeere mwana muto, k'obeere muntu mukulu oba k'obeere muzeeyi, bagenda kuba bakuyambako okulaba nti ate odda mu bulamu obweyagaze. Bakutegeeza nti bakola full body check-up, general body check-up gwenawe nayina ekizibu nga tenaa kuba nti nno bakujjanjaba ne basobola okuba nti nno ate abakwasaganya mu ngeri eyo era n'obanga naawe kennyini ky'ojjanjabwa
omanyi bulungi nnyo ki ekibadde ekigenda maaso mu mubiri gwe. Bakutegeeza nti bakola ku nsonga nga pressure ulcers, diabetes, ensonga ez'omu kisenge mu bakyala n'abaami, ensonga ez'amagumba, obwongo awamu n'ensonga ez'omutima. Beba BF Suma wabayite Bright Future International Hospital. Gwe nawe nayagala okumanya ebisinga awo, bakubireko ku namba zino wammanga 0700 343154, eyo enamba ya Airtel, ate 0789904444, eyo enamba eya MTN. Basangibwa ku Kampala Road, Greenland Towers, opposite Bank of Uganda. Era gwe nawe nayagala okuba nti n'ogendayo, nja kukubiriza osooke obeerenga okola appointment n'omusawo nga tonaba okuba nti n'ogendayo, awo nno ojja kuba okwasaganyizibwako bulungi nnyo. Kambagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.